Buliomu azaliwa abanesumi choburi awoluli balumu na wangula chino katonda chakoze mubutufu chamagero era manji bafubye nyo ne katonda yagaba abe mikwano mbanjulire katonda wange kusi era singa siye singa temwandaba oye mama oye tata ono ye singa era bimanyibonga oye mama oye tata ono ye singa Sanyu, Yona, Jolie, you can talk to a Murunakula Puno at Urala, Katonda Fe, Ruatu Kolede, Ngatucha Agenda, Momaso, Ne Conference of Fe, no Eyamaka, Conference of Fe, Eyaba Fumbo, Yona, Jolie, you, Kugazuen Seno, Josinzro Kuiranga, or Twega Taco. Mbalamusiza kwenye mulinya elisinga manyagona eliamu kama fe Yesu Kristo yona jolie yo gwe kastobiranga kuhuli ngo tugobiriranga otambula wa munafe gwe mbuzako atira gwe namusako yona joli kubugazi bwenseno kugamba nti ulire mirembe ulire sanyo nga owetaba erango participatinga obango vere chitundu mu conference ya feno mu lukungana lwa feruno olwaba fumbo yonna joli mukazi gwe musajja gwe wansi omulamwa gwa fe omulamwa gwa fe ogugamba nti how to bring back or restore God's love, God's happiness, God's glory, God's goodness, God's plan in marriage to whoever is married and those who plan to get married. Gwe mulamwa gwaffe oba gwe mutwe gwaffe ogwa conference yaffe oba ogw'olukungana lwaffe luno tukomyawo tutya okwagala kwa Katonda obulungi bwa Mukama essanyu lya Mukama ffe Yesu Kristo obulungi bwa Katonda ekitiibwa kya Katonda waffe okuteesa kwa Mukama pulani ya Katonda mu bufumbo bwaffe mu maka gaffe eri abafumbo n'abateekateeka okufumbiriganwa omulamwa guno twagusimbulira ddala mu kitabo ekyolubereberye essuula bbiri okuva ku lunyiriri olw'ekkumi n'omunaana paka ku lunyiriri olw'abiri mu ennya awo wennyini wetulyawo mikwano gyange baganda bange so n'olwekyo yonna gy'oli eyo tukwaniriza mulinnya lya Mukama ffe Yesu Kristo ulire emirembe nga tutambula wamu ffenna mu lukungaana lw'enjiri luno erinnya lyange nze Prince Katerega James era nebaza Katonda nti atampaddeyo omukisa omulala okuyimirira mu maaso g'abatukuvu nga mmwe abasajja n'abakazi abaana b'obuwala n'abaana b'obulenzi abantu ba Katonda mwenna kubugazi bw'ensi eno yonna gyemuli eyo nebaza bwebaza Katonda okubeera nga ampadde ekisa n'anfuula akazindaalo ke akatono ka microphone ke okumpisaamu eddoboozi lye okumpisaamu ekigambo kye mbeereko kye njogera eri omubiri gwa Kristo mu kanisa ya Kristo engazi era eri emu ebuna ensi yonna naye nga tutandikira mu Uganda mu ggwanga lyaffe erya Uganda n'olwekyo yonna gy'oli nkwaniriza njagala okulamusaako abaweereza ba Mukama abasumba baffe abatusabira bannabbi ba Katonda abatumi ba Kristo abakadde b'ekkanisa abasomesa ab'ekigambo ababuulizi b'enjiri abaweereza ba Katonda abaweereza ba Mukama mwenna mu biti byammwe abakebezi mu kkanisa mwenna kazitobera ng'oyina omulimu gw'okola eri omubiri gwa Kristo waliwo abaweereza Mukama nga baweereza n'ebyabwe n'ensimbi zaabwe n'obugagga bwabwe
amagezi gemuwayo mwena mwena mbalamusi zako mulinya elisinga amanyagona lyeri amukama wafe Yesu Kristo. Nolwa lero tugenda mu maaso ne conference ya feno eyamaka eyobufumbo eyobufumbo tutunulide ekyawandiikibwa ekyatuweebwa kye tutambuliramu era kye tutambulizaako omulamwa gw'olukuŋŋaana lwaffe luno lubereberye essuula ya kubiri okuva ku lunyiriri olw'ekkumi n'omunaana paka ku lwabiri mu ennya awagamba nti Mukama Katonda n'ayogera nti si kirungi omuntu okubeera nga yekka n'amukolera omubeezi amusaanira. Mukama Katonda n'akola n'ettaka buli nsolo ey'omu nsiko na buli ekibuuka waggulu n'abireetera omuntu okulaba bw'anaabiyita omuntu buli lye yayita ekitonde kyonna ekiramu eryo ly'erinnya lyakyo. Mukama omuntu n'abituuma amannya buli nsolo n'ebibuuka waggulu na buli nsolo ey'omu nsiko naye omuntu nga tannalaba mubeezi amusaanira. Mukama Katonda n'aleetera omuntu otulo tungi ne yeebaka n'amuggyamu olubiriizi lumu n'azzaawo ennyama mu kifo kyalwo. Mukama Katonda n'azimba olubiriizi lwajje mu muntu okuba omukazi n'amuleeta eri omuntu. Omuntu n'ayogera nti ono nno ly'eggumba erivudde mu magumba gange y'ennyama evudde mu nnyama yange naye anaayitibwanga mukazi kubanga ajjiddwa mu musajja. Omusajja kyanaavanga alika kitaawe ne nnyina ne yeetaba ne mukazi we nabo banaabanga omubiri gumu. Ekyo kye kyawandiikibwa kyaffe. Nsaba n'olwaleero mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu Katonda waffe oluŋŋamye buli muweerezaawo ffenna nga bwe tujja okuweereza mu kkanisa yo enennene era engazi ebuna mu nsi yonna. Mukama otwambaze ekisa eky'enjawulo era otufukeko amafuta n'amaanyi go ag'omwoyo wo omutukuvu nate ne mu lunaku n'olupya oleete okubikkulirwa okujja okumanya okujja okutegeera okujja mu bulamu bwaffe Mukama ng'otubikkulira ebyebuziba bye tubadde tetumanyi naddala ku mulamwa guno Mukama gwe watuwadde mu biro ebifaanaganako bwe biti mu biro bwe biti Mukama nga tugabana ekigambo kyo mu nteekateeka yo ey'obufumbo. Mukama tuyambe era otusaasire okuggyayo ebyebuziba nga tulungamizibwa omwoyo wo omutukuvu byonna by'oyagala twogere tuyigirize tusomese eri ekkanisa yo Mukama ebyo byennyini by'oba otuyisaamu ffenna abasajja n'abakazi abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi Mukama ffenna tuganyulwemu naffe abayigiriza tukwatibweko we tubadde tetumanyi okusobola okweddaabulula okuzzibwa obuggya mu maaso go Mukama okutambulira wansi w'omukono gwo Mukama ng'otwambazza nate ekisa ekijja ng'otukozeemu saaviisi Mukama ng'otuddiza byonna bye tubadde twafiirwa we tubadde twaseeseetuka Mukama nga tutambula nga bwe twagala nga tukola bye twagala nga tukola bitunyumira naye nga twava dda ku mulamwa ogw'amaka ogw'obufumbo. Lwaki watandika amaka? Lwaki watandika enteekateeka ey'obufumbo ng'omulamwa ogwo twaguvaako? Tuyambe Mukama okuggyayo byonna ebikwatagana n'amaka tubitegeere tubiyigireko ate tubikole tubitambuliremu okuva na kati tufune amaka era obufumbo obweyagaza obulimu ekitiibwa kyo Mukama obulimu omukwano gwo obulimu obulungi bwo obulimu okwagala kwo Mukama ng'era tulungamizibwa omwoyo w'omutukuvu ng'abaagalana abali mu maka essaawa ya leero olwaleero
naba abateka teko okugayingira amaka kirema okubeera ekikolimo tuleme okugevuma abagalimu n'abanaatera okugayingira wabula fenna tulungamizibwe omwoyo w'omutukuvu nga tutambulira wansi w'enteekateekayo w'okuteesaako eri omusajja n'omukazi eri abafumbo tutegeere era tumanye lwaki mukama wakola enteekateeka ennungi bw'eti tunyumirwe amaka tunyumirwe obufumbo twagalane tukolere wamu tuyambagane tufuukire ddala omuntu omu nga pulaani yo bw'eri ng'okuteesaako bwe kuli ng'ebirowoozo byo bwe biri eri amaka gaffe mu linnya lya kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu mwensabidde fenna ne tugamba nti amiina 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 amiina. Tuli mu kyawandiikibwa kyaffe kino eky'olubereberye essuula ey'okubiri kati kansooke nkiyitemu mu bufunze olunyiriri olw'ekkumi n'omunaana n'olwabiri biraga nti Mukama yatonda omuntu God created man alone no one of his kind to be with him he had no help or no way to reproducing but the animals and all other creatures God created were paired up he Adam had the sole responsibility of naming all the creatures as well. Mukyawandiikibwa kino wakati w'olunyiriri olw'ekkumi n'omunaana paka ku lwabiri tulaba nti Mukama Katonda atonda omuntu nga teri yamufaanana mu byatonze byonna ng'ali omu bwannamunigina teri amufaanana teri alinga ye ng'era tasobola kwekubisaamu ng'ensolo endala zo ezaali zimaze okubeera nga zitondebwa bibiri bibiri ekisajja n'ekikazi nga naye eno mu muntu talina bwe yeekubisaamu talina bwaliproducinga bwazaala kubanga ali omu bwannamunigina tugenda kulaba ekiruubirirwa kya Katonda mu pulaani y'eno tutegeerere ddala ng'oggyeeko gali amakulu g'obufumbo ge tujja mu dictionary naye kati twagala ono creator meeka omutandisi w'obufumbo ye ekiruubirirwa kye kyali ki tukitambulirako tukyakiriko tukyatambula nakyo ye tukyakikola bannyinaze mikwano gyange nsaba conference eno olukuŋŋaana luno tulutwale nga lukulu nga ddala ddala lujjidde mu kaseera akatuufu ak'okweddaabulula ak'okuzibwa obujja fenna twezze bujja tuzibwe bujja mu Mukama waffe Yesu Kristo nga tuddayo ku musingi ogw'obufumbo lwaki bwatandikibwa Katonda tugutegeere era tugumanye mu bigambo ebingi bye tugabana ng'abaweereza ba Katonda fenna wamu nsaba ggwe oteekeyo omwoyo oggyemu ekikyo oggyemu ekikyo mukazi gwe musajja gwe mwana gwe ow'obuwala mwana gwe ow'obulenzi yonna gy'oli eyo Mukama akuwe nnyo omukisa ofune okubikkulirwa ofune okutegeera n'okumanya okuva mu kigambo kye yonna gy'oli eyo tulaba mu lunyiriri olwabiri mu olumu paka ku lwabiri mu esatu God performed the first surgical procedure by putting Adam in a deep sleep and removed his lib Katonda waffe bano bonna betugenda baprofesa
ba doctor ba nansi abasawo bonna mu biti byawe mu kategori zonna ze balimu mukama Katonda fe yabasooka okubeera omujjanjabi alongoosa alongoosa ye yasooka okuba Adamu kaliform bamuyita kaliform oba chloroform na musirisa oyo nno ndoza yali wa mwoyo mutukuvu na mwebasa kati okwebasa tekutandise biro bino tekwakatandika mu mirembe gyaffe Katonda yennyini ye yakutandika okusooka okusirisa omuntu okumwebasa n'amubaaga n'amwerongooseza yalongoosa Adamu n'akola procedure eyasookera ddala sagiko procedure eyasooka Katonda yagikola ng'agikola ku muntu gwe yeetondedde. Now the first woman was created out of the rib of man, not the dust of the earth. Omusajja ye yatondebwa ng'ajjibwa mu nfuufu naye kati omukazi akolebwa okuva mu lubirizi Katonda ferwajje mu musajja. Ekyo njagadde obirenga okitegeera nti by'olaba byonna olwaleero ensangi zino sibipya byabaawo nga n'omutandisi waabyo ye Katonda waffe ye yatandika obutonzi obwo. Olunyiriri olwabiri mu ennya mu kyawandiikibwa kino lulaga the plan that man and woman through marriage are to be one, the ultimate goal in marriage. Plan ya Katonda okuteesa kwa Katonda ekirowoozo kya Katonda njagala obeere ng'oteekayo omwoyo ng'ofaayo ku buli kigambo kye tugabana ng'omwoyo omutukuvu bw'atulungamya era bw'atuwa okubikkulirwa okuva mu mulamwa ogwatuweebwa mu lukuŋŋaana lwaffe luno mu konferensi yaffe eno. Pulaani ya Katonda, ebirowoozo bya Katonda, okuteesa kwa Katonda, pulaani eyo nsaba tugikomyewo. Weeri bwe weekebera ewammwe eyo gyeri okusookera ddala Katonda yatonda omusajja n'omukazi bwe bafumbiriganwa bafuuka omuntu omu. Muli bumu, musajja gwe mukazi gwe ye goal number one Katonda okukola omusajja n'omukazi okufuuka omuntu omu ng'ababiri tetukyali babiri nate ye goal number one. The plan that man and woman through marriage are to be one, that is the ultimate goal in marriage. Working together, love each other, not one better than the other. Equal is every way but different positions of authority. Ng'abantu bano omwami n'omukyala oba omusajja n'omukazi nga bakolera wamu baagalana buli omu ayagala munne nga si kubeera nti omu asinga omulala wabula two are better than one nga ababiri bafuuka omuntu omu ne bakolera wamu era nga benkanankana naye nga bakola obuvunaanyizibwa obw'obukulembeze obw'okufuga obw'obufuzi obw'enjawulo. Ekyo Katonda kyatwagaliza kyayagala mu bufumbo bwaffe olwaleero weekiri mu maka gaffe weekiri omwami n'omukyala bali kimu bakolera wamu tukyateesa tukwatagana tuli kimu twagalana tusiŋŋanamu ekitiibwa nga tutwala ekiruubirirwa kya Katonda kino pulaani ya Katonda okuteesa kwa Katonda eri obufumbo oba mu bufumbo bwaffe. Omusajja ono mu kufuga kwe ng'ali waggulu wa mukazi we ng'omutwe gw'amaka abasajja tuteekeddwa okubeera nga
tutwala obuvunaanyizibwa mu bintu byonna mu maka gaffe, nga tubikkirira bakyala baffe, bakazi baffe, nga tutwala obuvunaanyizibwa mu kubagaadinga, mu kubakuuma, nga tubaagala, nga tubawaana, nga tubasukkulumya ebintu byonna Katonda bye yateeka mu mikono gyaffe okufuga, naye nga tetubasukkulumya Katonda, tetubafuula kifaananyi, tetubasinza, tetubateeka mu kifo kya Katonda bakazi baffe, nga tetubenkanyankanya Katonda. So tugabana ekiruubirirwa kya Katonda eri obufumbo bwaffe, naye ekyo tukikola. Katutunuulire ensonga ezimu lwaki obufumbo obamaka ensangi zino tegaliimu ssanyu, tegaliimu kusanyuka. Lwaki? Lwaki? Number one, following bad directions. Abafumbo fenna tufuna okulungamizibwa okubi era okukyamu nga tekuvudde eri Katonda, wabula nga kuvudde mu bantu abakyamu, nga betujjako, betufunamu okuyigirizibwa, okusomesebwa, okulungamizibwa, nga ate batuwa ekifaananyi ekibi eri amaka. Abaagalemwa, abaagavaamu, baba bageevuma. Kati ebyo by'okulowulira, by'okulowuliriza, following bad directions. We are surrounded by bad advice about marriage, advice that we follow in spite of the warning signs, advice that will get us stuck, advice that has led many to abandon the journey altogether. Twetoloddwa emikwano emibi, tufuna okuwabulwa obo okusomesebwa, okuyigirizibwa kubikwatagana n'amaka, kubikwatagana n'obufumbo bwaffe, nga tubijja mu bantu abakyamu ate ne tubigoberera mu kifo ky'okubeera nga tufuna okuwabulwa okutuufu, warnings, okuwabulwa, okulabulwa okutuufu, tetukufuna. Kati ne tugoberera amagezi agatutwala oba agatusuula mu katyabaga, era nga amagezi ago galeetedde bangi okuva mu lugendo luno olw'amaka, olw'obufumbo, olw'okuba nga bagoberera era nga bawuliriza abantu abakyamu, amagezi amakyamu okuva mu bantu abakyamu. Kyekifuddeko okubeera nga abantu ensangi zino amaka gasasika. Amagezi musajja gwe, mukazi gwe, mwana gwe ow'obuwala, ow'obulenzi, g'owuliriza ku bikwatagana n'amaka ago, n'obufumbo bwo, n'omwagalwa wo, ogajja wa? I want us to think about marriage in light of what the designer of marriage has told us about his creation. Njagala fenna tulowooze ku nsonga zino ezikwatagana n'amaka n'obufumbo mu kifaananyi ky'oyo omutandisi w'amaka, omutandisi w'obufumbo. Nsonga ki? Ki kye yatugamba? Yava ku ki okutonda omusajja n'omukazi tubeere nga tubeera fenna? I want us to think about marriage in light of what the designer of marriage has told us about his creation. Nsaba fenna tubeere nga tutunuulira era nga tugoberera ebimu ku ebyo omutandisi w'amaka, omutandisi w'obufumbo bye yatugamba, bye yatutegeeza, bye yavaako okuteekawo omusajja n'omukazi. Nsaba Omwoyo Omutukuvu annungamye ebimu ku byo biveeyo mu kugabana kuno.
mukuyigiriza kuno, mukusomesa kuno, tubitegere. Tukole ekisoboka kyonna okuddayo ku mulamu ogwo, okuddayo ku musingi ogwo ogw'amaka, nga Katonda waffe bw'agaagala, ng'ekitiibwa kye mwekiri, ng'essanyu lye mweriri, ng'okwagala kwe mwekuli mu maka gaffe, mu bufumbo bwaffe, ng'obulungi bwa Katonda bujjudde obufumbo bwaffe. Mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. In the midst of so much confusion and sadness today, we need the maker of marriage to weigh in our culture conversation about marriage. Wakati mukatyabaga akokusoberwa balanga banyikadde baline naku tebasanyuka mu bufumbo, twina okuddayo eri omutonzi, omutandisi w'amaka, omutandisi w'obufumbo. Byonna tubiteeke ku minzaani, ebyo ebiva mu mawanga ge tuvaamu, bye tubadde tugoberera, bekwatagana, bwe tubiteeka ku minzaani, bye tuwuliriza, bye tubuulirirwa okuva mu mawanga gaffe, biri ku pulaani y'omutandisi w'amaka, bikwatagana ne pulaani ya nannyini bufumbo, nannyini maka, nga twekebera yonna gy'oli eyo. So wiiki eno yonna nze njagala kukolayo ebintu nga bisatu, nga bisatu. Ekisooka, first, I would like to talk about what marriage actually is. Njagezaako nnyo mu wiiki eno okugabana n'omubiri gwa Kristo n'ekkanisa ya Kristo engazi era ennene ebuna ensi yonna. Mwanyinaze, musajja gwe, yonna gy'oli, ekkanisa ya Kristo eri emu, eri emu era y'ebuna ensi yonna. Ebizimbe bye tukuŋŋaaniramu mu buweereza obw'enjawulo, ebyo byo bingi, obuweereza bungi, bungi bwe bungi, naye tusigala ffenna tuweereza mu kkanisa ya Mukama waffe Yesu Kristo. Oba oli mu Uganda, oba oli bweru wa Uganda, oli mu Amerika, oli Bungereza, oli Japani, oli China, oli Korea, yonna gy'oli, tuli mu kkanisa ya Kristo eri emu mu buweereza obw'enjawulo, kubanga Katonda waffe ali omu, Omwoyo Omutukuvu ali omu, Mukama waffe Yesu Kristo ali omu, Katonda waffe ali omu, mu busatu: Katonda Kitaffe, Katonda Omwana, Katonda waffe Omwoyo Omutukuvu. So atugabira ebirabo eby'enjawulo bye tukulukutiramu, bye tuweererezaamu ng'abooluganda, ng'abaana ba Katonda, ng'abaweereza ba Mukama, yonna gye muli. So ŋŋenda kubanga ngezaako nnyo okufuba nga nnuŋŋamizibwa Omwoyo Omutukuvu okuggyayo amakulu g'obufumbo. Kiki kitegeeza? What is marriage actually is? To define what it is. Nga ngezaako okubabuulira obufumbo kitegeeza ki, nga nkikwanaganya ne pulaani ya Meeka, ne pulaani ya Katonda eri obufumbo. Second, I would like to talk about what we should do in light of this definition of marriage. Bwe tumala okutegeera obufumbo kye ki, amaka kye ki, njya kubangabana n'ekkanisa ya Kristo ki kye tuteekeddwa okukola nga tutegedde amaka kye ki oba obufumbo kye ki. Tusaanye kukola tutya? Tuteekeddwa kukola tutya? Mu conference eno, mu lukuŋŋaana luno, ŋŋenda kubangezaako nnyo okubeera nga ngabana nammwe ku ebyo.
kwebyo bye tuteekeddwa okukola, tulabenga ekitiibwa kya Katonda kikomawo era nga kirabisibwa mu bufumbo bwaffe, mu maka gaffe, senga bye tuyigiriziddwa, bye tubikkuliddwa, bye tusomeseddwa, omwoyo omutukuvu ebyo byatubikkulidde ne tutabikomya bukomya mu kubiwulira, bwe tunaabiteeka mu nkola, obulungi bwa Katonda bugenda kuddamu buloke mu maka gaffe. Okwagala kwa Katonda, omukwano gwa Mukama ffe Yesu Kristo, okuteesa kwe, okubeera obumu mu maka kugenda kusukizibwa. Tuddeyo wali we tubadde twaseseetukira nga tubadde twabula, amaka gabadde gaabula ng'ekkanisa olwaleero bangi bali ku birala baava dda ku pulaani ya Katonda. Ne kati twebaza Katonda okubeera nga Mukama atuteekeddeteekedde olukuŋŋaana olufaanaganako bwe luti, mwe tugenda okubeera nga tweddaabulula, nga tuzibwa bujja, nga tuddayo ku mulamwa ogw'obufumbo mu maka mu linnya lya Yesu. Bayibuli egambye etya mu kitabu kya Zabbuli, Zabbuli ey'ekkumi n'emu olunyiriri olw'okusatu, Psalm 11 verse 3. Zeno mazo okubikkula eyange eno ey'obwakabaka bwa Buganda. Ntegeeza Bayibuli yange eno ewandiikiddwa mu lulimi olukulu era nga lwe lwogerebwa mu bwakabaka bwa Buganda, olulimi Oluganda. Bayibuli yange ey'Oluganda egamba bw'eti mu Zabbuli ey'ekkumi n'emu olunyiriri olw'okusatu, obanga emisingi gizikirizibwa, kiki omutuukirivu kyayinza okukola? Obanga emisingi gizikirizibwa, kiki omutuukirivu kyayinza okukola? Tuyina kuddayo eri omutonzi ne tuddayo ku pulaani ya Katonda waffe, ku nteekateeka ya Katonda eri amaka gaffe, eri obufumbo bwaffe. So bwe tunaategeera obufumbo kyeki na kiki kye tuteekeddwa okukola, kye ŋŋenda okugezaako okuggyayo era nga nkigabana n'ekkanisa ya Kristo eri ggwe andaba naawe ampulira yonna gy'oli ku mikutu gyaffe egy'enjawulo, I would like to talk about what we should do in light of this definition of marriage. Bwe tumala okutegeera ffe ng'abaana ba Katonda, nsaba tubeere nga ffe Mukama baayisizzaamu eky'okuddamu nga ffe tuli mu lunyiriri luno olw'okusatu mu Zabbuli 11, tyobanga emisingi gizikirizibwa, amakanga gayuuga, amakanga gasasika, ng'abantu baawukana, nga badivoosinga, ffe ng'abaana ba Katonda baayise mu mulembe guno baafuseeko amafuta omuli abasumba ba Mukama ffe Yesu Kristo, abasumba baffe, abatume ba Kristo, bannabbi ba Katonda, abakadde b'ekkanisa, ababuulizi b'enjiri, abasomesa ab'ekigambo, abantu ba Katonda mwenna, obanga emisingi gizikirizibwa, amakanga gasasika, abantu nga baawukana, abatuukirivu ba Katonda, abaweereza ba Katonda, ki kye tuteekeddwa okukola? Kyeki n'ekikoleddwa abaweereza ba Mukama okugatta eddoboozi okubeera nga olukuŋŋaana luno lukolebwa, tubeereko kye tuyigiriza, tubeereko kye tusomesa nga tulungamizibwa omwoyo omutukuvu? And finally, third, I would like to talk about what we should not do in light of this definition. Bwe tunaamala okutegeera amaka kyeki, pulaani ya Katonda eri amaka efaanagana etya, kati njagezaako nga nnuŋŋamizibwa omwoyo omutukuvu,
okugabana ne kanisa ya Kristo eri abanda banamu abawulira biki bye tutateekeddwa kukola nga tutegedde amaka cheki obufumbo cheki mulinya erya Mukama ffe Yesu Kristo ate era byonna tugenda kubanga tubikwanaganya obanga tutambulira wansi w'ekyawandiikibwa kyaffe kye twajje mu lubereberye essuula ey'okubiri okuva ku lunyiriri olw'ekkumi n'omunaana paka ku lw'abiri mu ennya kijja kuba ekyawandiikibwa kino kituyamba nnyo okukolera awamu okutegeera obufumbo kye ki okusinziira ku nteekateeka ya Katonda eri amaka the maker of marriage what marriage actually is according to God the maker of marriage tujja kubanga tukitegeera ekyo